Bino bye birooto n'amakulu gaabyo. Olunaku olwo olwaleero ndeese ekibuuzo abantu bangi nnyo kye bazze bambuuza eky'ekirooto nga bagamba nti naloose gundi eyafa ng'ate ndaba azzeemu okufa. Nti naloose gundi ne gundi okusinziira. N'olwekyo ekirooto ekyo tukimanyi bulungi nti nno omuntu waafa ekisooka abeera ayambaddwa omwoyo ogw'okufa oba muyite walumbe. Kakati walumbe y'oyo ajja n'atwala omuntu. Kyovulaba nti abantu abafa nga basinza lubaale baddugala, abantu abafa nga babadde basamira bafuukirawo bulaaka. Naye bano abantu abasinza Katonda mwoyo ne mazima oyinza n'okugamba nti abadde yeebase bwebase. Kale n'olwekyo singa oloota omuntu eyafa gw'omanyi ng'azzeemu okufa, kino kiba kikulaga nti nno omuntu oyo abadde akyaliwo. Omuntu waafa kye kituukawo. Omuntu waafa jjukira nti afuuka empewo. Oba kansookera nkutwale nkulage Yesu Kristo Mukama waffe lwaki yalina okufa. Lwakuba nti ye kimwawula yazuukira n'agenda mu ggulu. Naye era yagamba abagoberezi be nti nina okugenda ewa Kitange, ate olwo mbaweereze mwoyo wange oyo anaasobola okubasomesa n'ebisingawo. Lwa nsonga nti yagenda ate olwo n'asigala mu mpewo. Empewo eyo esobole okututuula mu ffe abamukkiriza. Subire tukategedde bulungi. N'olwekyo omuntu waafa asaasaana kubanga aba afuuse empewo. Tuvulaba nti ebiseera ebisinga omulogo osinga afa, ate awo ebintu byeyongera okuba ebibi ennyo kubanga abeera afuuse empewo. Kati awo buli omu wayagala abeera ayitawo, oba mu kamooli oba mu ki. N'olwekyo kivula tugamba nnyo abantu nti sabira omulogo ekyo ekimwambala ekimuleetera okuloga kimuveeko. Kale akaseera ke kanaba katuuse agende ng'alokose. Kale omuntu waafa asaasaana mu bantu be bonna. Kyova olaba nti buli omu atandika okumuloota nti namuloose nga ŋŋamba bw'ati, namuloose nga mulengera mpita, namuloose ng'akola bw'ati, olw'ensonga nti ali mu ggwe era ali mu mmwe. Empewo ye ekyaliwo awo ekyataayaaya era abeera mu mmwe ddala. Era ogenda okulaba ng'ebintu bye yakolanga abamu ku mmwe mutandise okubikola, olw'ensonga nti omuntu oyo olwamala okufa empewo ye oba omuzimu gwe gwasigalawo nga gukyali mu mmwe. Tuvula nti gwogerera ku bantu abalala gubaleetera ebintu eby'enjawulo. Kuba nabagamba nti n'abantu b'ekika naddala bano abeefuula abaagala ennyo amalaalo bagalogerako. Kati bwagenda ku ddaalo ng'azuukusa omuntu oyo ng'amugamba genda otuule mu baana ba gundi obalwaze. Era tuvula abasinga bajjanga bisajja bya mwoyo. N'olwekyo singa oloota omuntu oyo ng'azzeemu n'afa mu kirooto, kiba kitegeeza nti nno ku luno agendedde ddala ddala. Omuzimu gwe ku luno bagututte, neera gugenda gutya ng'oli mu ssaala. Bw'obeera mu ssaala Mukama Katonda n'asaasira, singa waba nga waliwo nnabbi oba omuntu alaba alina eriiso kituyita third eye,
omuntu oyo ne bamuggyawo, omuzimu gwe ne baguggyawo, awo omuntu oyo baba bamuggyeewo nga bamututte. Kansuubire tukitegedde bulungi. N'olwekyo bw'olota omuntu oyo ng'azzemu n'afa, weebaza Katonda, era ekyo tekiba kirooto kya ntiisa. Bw'omuloota nga mulamu, manya nti nno ali mu ggwe. Kuba jjukira nti ffe tuli nnyumba, gino mibiri, era nze gw'owulira ayogera si yenze omubiri wabula omwoyo oba omuzimu gwe gwogera guli oguli munda, kubanga eno nnyumba. N'olwekyo ekirooto ekyawadde bakimbuuza kyekyo, era bw'olootanga omuntu nga yafa, manya omuntu oyo ali naawe akutunuulidde bw'ati n'eriiso. Era abantu abo ebiseera ebisinga babasitula okuva ku malaalo ne bajja, kivula nti osanga ebika ebimu nga birwala ebirwadde bye bimu. Mukama Katonda abampera omukisa.